Pale eno nali nzimanyinga ntandikwa yebali tuseerinnya nefuna erinnya eddala kusaawa 11 wenategedde nti waliwo omuntu afudde ku bbaala naye bwe tutuukidde mu kifo waliwo sayini eziraga nti enfa ye tetegerekeka bulungi oba tebudde ku ye oba ku bulamu bwa Uganda wabaddewo ekyabaddewo. Bankubidde essaawa ndowooza nga 11 nga baŋŋamba nti waliwo ekifuuse wano deno essaawa 11 kyenakoze nange nenkubakuba ku masimu eri abasekurite bajje banoonyereze banoonyereza. Poliisi ey'e Nansana ekutte abantu 36 okugiyambako mu kunoonyereza ku nfa ya omwami amanyikiddwa nga Mumbere ono ng'abadde akola ku Denoba esangibwa mu Nansana West 1 Zone ate ng'era abadde mutuuze mu Nansana Municipality mu Wakiso District. Ng'abakwatiddwa bano tugenda kukola interrogation okubajjako statements zaabwe okufuna information esobola okutuyambako mu kunoonyereza nga omulambo gw'omugenzi gutwaliddwa mu ddwaliro e Mulago okufuna postmortem okuzuula kiddala ekyamuviiriddeko okufa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.